Edgy, UBC West, Kahuna. Thank you so much for being on UBC West Mkaona. Omuluka mfano tufuna aliga na itano katonyeze mushanju Kampala kano muri side za Mbara tufuna chena mushanju katonyeze ina muri side za 40 no tufuna chena na munana katonyeze munana kano hoyima no tufuna chena mwenda katonyeze emwe masindi no tufuna ali chikumi itano katonyeze 0 kano muri Kabale no tufuna chena mushanju chenisha katonyeze mushanju omuri soro chena na mushanju katonyeze mushanju UBC West Mkaona apono kwa tufuna kabisa nyesho tambure kurunji munonga ni mugamba cyabali yashoma nkesha jimpa ninye Nelson Akatura mwine Johnson byaranga kofira wa magezi 12 mu studio za UBC West pura Edgy, UBC West Kahuna. Urira Gwache kumida ku UBC West Mkaona okola chamanyi muganda wange kando sontori bulungi bulamutambula bulungi nyonyonyo side ze mbojo mpuliriza ku UBC West Mkaona kakati UBC West Mkaona osanga mu Kisoro district mu Kabale district mu Hoima district 44 mazindi Kabale yona yensora chidal bagita UBC West Mkaona. It reaches everywhere in all western Uganda district mu Kampala wona obojifuna bulungi munyonyonyo ngoma zo kulira omuziko ogo omuziko wamala kugurira kulungi munonga but njagala kugambe ko ku bintu ebinafutambuza mwaka guno 2020 guno mwaka 2020 obino kubera omusajja w'amaanyi obino kubera omukyala w'amaanyi by the way obulamu bunyuma nyonyonyo obanga oyina kuki ngoyina ku nsimbi ebyumuzika soko mbimuze wansi kusoke nkuwe ekigambo ekinasobola okutambuza bulamu bwaffe bwa bulijjo omanyikazi wango ina kusente omuziko boguya bulungi nnyo ne kati babo lyawo gamba na sina mu sente ya ndeyamoti nyine bade 11 mu njao niso ne obulamu bate kutambula bulungi nnyo onakulwa lero nja kugamba ku musajja gobayita mukuru Hamisi Kigundo ono mugagga ono gumanyi nnyo mu Kampala basinga mu mitanga hamu omusajja oyo mukatabo keke yawandika kano kebayita batya success and failure based on reason and reality kana katabo kano kenyini kola bakano bali Facebook bali ku YouTube ya bichi kana katabo kenyini kano kola kana katabo munayi bobango kefute bulungi nnyo omwaka guno 2020 ojja kuwangula ensi eno kitegeera osoka soma nobako biregambo byoyigamu ebinakugagawaza okitegeera okusinzira amugiga Hamisi Kigundo omukatabo ke yakampaka kwandika yahandikireka kweta success and failure based on reason and reality na kujangu akasenta kompako inakacheka cha kompaho nikabasa kuhanguza otandike ekintu otandike business oleme kukola ki kunyoma wachenga kulungi munonga nabwe echo mbeninga mona mugigo kumpa Hamisi Kigundo ine nabya ngambira mpaho omukiga Hamisi Kigundo ajangu enkinti akasenta ko inakacheka che no basake yambisa otandike ho business kandi kintu kutambure kulungi munonga nabwe echo mbasize kwani ngamba onawe nyinda kuzaniriro karyeye obase kurra ekintu kyagamba ahanshonga yokutandikaho business. Bantu bannamwe bangi mubalabe ne batandika okukola emirimu gy'ewansi nga mubasekerera ninajja ng'alinnya ne mumulaba paka lwafuna ssente n'agaggawala naye nga mukyali mu kujereegerera nti gundi oyo namulaba gundi oyo twabeeranga naye wano kolanganga ng'oliwa wamulabanga naye ng'omusekera bangi mumwe mulina kapita asobola okutandika okukola ne kapita oyo mumugaya olina miliyoni 10 olwaleero naye olinze paka lwolubuuza miliyoni 10 olyoka okola bizinesi gy'owulira gwe ku mutima gy'oyagala okukola. Emotions and personal desires in most cases are some of the major limiting factors or frustrating factors of someone's ability to reason. Ebintu ebyo buli okulembeza gwe kyoyagala ku mutima ne ku bwongo n'otakulindiza ekyo ekiriwo ebiseera ebisinga weesanga ng'olemeddwa okutandika n'ekyo ekitono ky'oyina ky'osobola okutambula. Woba ne miliyoni 2 ye capital goyina okutandikiza okukola. Business gy'olina okukola is determined by the amount of money you have on you.
si gwe kyolowooza kukola ki tosobola nti nyina miliyoni zange 3 naye ate boda sola givuga sente z'olina ziba zikusobozesa kukola ki kuvuga boda omuntu buli wowakanya amazima n'embeera osanga weerwana wekka kyobula abavubuka abasinga wajja n'agula kamotoka batambula n'ebisunzo nga babiwuuba n'alaga abantu bonna nti mugagga you see you've already sold yourself to the society as a rich person kyobula bamusanga talina na mmere waka ne bamuyita ku mbaga for pledging neyeeyamye obukadde bubiri kyannaku nnyo n'obukadde bubiri bwe yeeyamye n'alwana nnyo ogusasula nga tanasasula na landlord wachenga kulungi munonga yo mugaga Miss Kigundu naja nti esente ezo mpawo ezoyine ezenchezo mpawo niyo capital yokwaki eyokuboyine kana agira nti omukatabo ke yakampa success and failure based on reason and reality chapter kinana ni shatu njangwenji starting point niwe kenyini omuntu kasitobo ina magara kasitobo cyari owulire amazima no sakwaki no wasa kuchikwata kulungi munongo kintu kitere nabwo ekyo kintu kirungi okwa mutakwenyoma nibasama because that maza kuba muri aho muri Nelson nabaterero muziki konga nabatakugambira ikinde cyoriye musende because UBC Western kaona yeriho kuri aho nekwereza mu bintu birakugigaze ibintu birakushemeze ibintu birakora iki birafutambuze kulungi munonga so akatabakampa kimwe cyone cyo kwano yenda kikiraki kijire omukataba kampa omugigo gumpano womwe nagira ngo obwongo bwawe yo obwongo bwo nice kintu kikuru munonga wakwata kabusento bweyine okakwasa obwongo bwawe bwoyine okabugita gito kagira ngo ikintu ekimbanza kibasa obwongo bwawe nikidetermining munonga cyamani munonga okureba ngo wakora ki wagigahara nabo kikampa kuterira kempa zenyina sizije mu America sente zenyina ezikoledde wano mu gwanga lya tuki Uganda nagaba mukataba Katonda yatutonda najja n'atuwa ekyobugagga kyetuyita obwongo is the central element omuntu yenna nekyannaku nnyo nti baganda baffe ne bannyinaffe abamu baagala okukoma okulowooza ne batateekamu kufumiitiriza mukataba ako nannyonnyola ebintu bino wammanga neŋŋamba nti okulowooza is basic which is thinking omuntu yenna alina capacity okulowooza omuntu afumiitiriza takoma kungulu atwala obudde n'akola kyetuyita critical analysis ekintu n'akiwa obudde n'akifumiitirizaako nga tannakola decision n'embiro yeefuna bwekito bwe kiri obuzibu bannayuganda bwemulina naddala abaana abakyali abato ebiseera ebisinga mutera okwebuuza nti naye zinabaaki hamu abeera ate ne ssente zino nga sizina akirabika tekisoboka ezo sizize ezo za gavumenti embeera eyo nfu omuntu olina kwebuuza nti hamu kikyakola kyesikola oyinza okuba ng'omaze ku nsi emyaka 4 sole tusene nga tofumiitirizanga wotandikira okufumiitiriza n'ebikolwa bitandikira okulongooka kuba bannayuganda abasinga batambulira mu kwerimba naye olaba ng'omuntu ng'atandise okukkiririza mu birimbo bye abeera afuuse wa bulabe nnyo eriye n'obulamu because whatever repercussions that come out of you lying to yourself zigenda kuba zinflicting a direct pain on you as a person ne weesanga ng'embeera ekulemesezza okuva woli yeggwe gwennyini ng'omuntu n'ebikolwa byo washibora kulungi munonga omugiga Miss Kigundu ageza ko kugamba nti ebikolwa byo ebintu ebyonyine byokukola byenyini wowe otageneserize ebikolwa byawe abantu abakutambula nabo minywani yawe bakutambula nabo omwaka ogumpa ibirabira nagumulirira leto kaza kuza bera successful so nabwo ekyo making sure kureba omwaka ogumpa ibirabira nagumwe wakole sente kandi kintu cyafutambula kulungi munonga ebikolwa byawe bihinduke abantu abakutambula nabo bafutambuza kirungi munonga bakwamagezi gafire mpa munywani wanje ngumanza ati nshobora ntakuza kutambura kurungi yagya UBC Western kahona konka rero mugigo kumpayo n'uwomwe nagira ngo waba no uhurikiriza kurungi munonga urukurikiriza kurungi munonga ine bintu bya muna mention ngampa ebikwasa kuretera kuba omugiga wachenga kurungi for example ubanga urukurikiriza kurungi listening skill umuntu amuna kugambira ngisha ijimpana ateka yakantu akampa konkata umwete mugwana nakuhurikiza unkaba no uhurikiza kurungi munonga noza kugigara umwaka gumpa ibiri abre na gumwe Nepandika ibintu bingi n'engamba one of the factors of prosperity neteekamu good listening skills, forgiving and forgetting, determination and courage. Byonna nabiteekamu taking personal responsibility for your life, focus and vision. Naye
mulimu ebintu ebimu kati nga good listening skills. You don't have capacity to take in information. Omuntu waba ayogera eri gwe sooka owulirize ogambe naye gundi nabadde agamba ki okifune okiprocessing oreacting. N'ebiseera ebisinga bannayuganda basinga bagamba nti bamanyi ekintu ekyo kya nnaku nnyo kuba ekyobutamanya ekikulembera obutamanya nti tomanyi kuba buli owootegeera nti tomanyi oteekayo ebirowoozo okulaba nti oyiga n'omanya naye bo bamanyi buli kimu bakimanyi kugana tubeera nga tuli in a stagnant state kya nnaku nnyo tutambule nnyo mu birowoozo amagezi ge tulina twali tugateeka tutya mu bikolwa mudda kyekijja tufiiramu okukulaakulana ng'abantu n'abatulinaanye n'ensi yaffe okukola ki okutwaliza. Aya basi ninyantu wachifuna kulungi mnonga yoli ya UBC West End kaona ninyendero sana katura misho gentua mwenye sabanga chikofira mzile za UBC West End kaona kanyentisho nga tafuta kulungi mnonga yechuninja wachuro kulikiriza nensho nga kuru mnonga ayoli ya UBC West End kaona kongamwe muina malala bodi ya ina malala tokwenda kulikiriza no korota nensho nga ya malala kumbe ningamba wonawe inajeri chaji gambirewo ntamalala nikakulembera ekigona Bible nekochi nechigambawo. Pride is one of the limiting factors of prosperity. Ate guwa muli owulira wamala. Ate olwokirira kyokkola. Kyobola mubeera ne bannammwe ne babasudiya n'ogula akamotoka naga alwoguze emmotoka gwe tewakyali akwenkana. Omutima ne gujjula ne weesanga nga tukulaakulanye kusingako awo. Naye nze nkyakola as long as I'm alive, nkyakola okulaba nga ngenda mu maaso naye mudda kati amaanyi nga tadde nnyo mu kulaba nti nkulaakulanye eggwanga lyattu Uganda. Nze nyina ekirowoozo ng'omuntu nti ffenna tusobola okubeera abagagga era wondaba nga nyina siri n'olwala emmotoka nga gye mpaakinze awo ya miliyoni oba 3 oba 4 togamba nti nze yo sirigigula sisobola mu bwongo gamba nti hamu ansooseewo busoosi ate kwematiza kutya kuba ogiruubirira ate bw'oba ogiruubira kitegeeza ojja kukola okulaba nti ogikola naye oli eyematiza yaga ebyo bya pulezidenti ebyo bya muwozi oyo kugamba they don't accept challenges in life. That is a serimba mbulamu kati gwe n'oyogera ekyenkana ng'olusozi nga manyi nti kifo ate kiba kintwalira kyobudde. Why should I lie to myself? Tonda atusaasira eggwanga lyaffe alikulaakulanye ate ffenna tusobola okukulaakulana. Wakyera kulungi munonga buli omu weena aza kukulaakulana as long as what Mr. Kigundu is telling you wabiteeka mu nkola omwaka ogumpa 2021 baba omwaka ogumpa making sure kulangu wayerwanaho ogenda mu struggles zogenda mu struggles za kulabanga oda mu kulwana oda mu kwekalakasa nedda making sure kulaba mwaka guno 2021 struggle jogenda mu nga yakwejja mu bwavu nobera mu bwavu tolya odina kasente nenda mugana wange gwambuliza ku UBC West End kaona omwaka guno making sure kulanga olwana struggle ezokwejja mu bwavu struggle ey'okuzimba struggle y'okutandika wedduuka struggle y'okuwasa nenkiyulunzawo mpawo mu mbeera mbi kandi myani wange nti bakitali kirungi munonga nabwo ekyo nyimashaba nti obubaka bw'omugigo gumpa Mr. Kigundu mubutwale nk'ekintu kikulu munonga iwali achoma cha UBC West End kaona nk'ekishayiji mpa nyentisho nkuloba kigobako bwatunga kulungi munonga akataba kampano saka ofuna kulungi maduka kona galiyo success and failure based on reason and reality akataba kampano kijire uramona na ucho saka kalonda munywani wanje ali achoma kandi shongo futambura kulungi munonga ninye ndero sana katura misho gentua mune Johnson yangachi kofira mu studio za UBC West End kaona abamba kandi tumuru kulungi munonga eshongera batambura kulungi munonga nabwo cyo tukuza omukurondo kumpa okwama 2021 nukurona nokununa kurwakana nyanti okuma emirembe nekintu kirungi munonga wali ya UBC West End kaona kanti urisawa era n'umugigo mpamisi negisho ngabe nagamba anshonga yachi iyo kurondo kumpaje ngumukume musinje enshonga kandi ebatamburire kurungi kubira omulanga kubanda batugenda mukasera ka kulonda naye tufumitirize nnyo kutubigatta kutusinga ebitwawula ng'ekikulembera mu kyo ekitugatta nga bannayuganda kuba nti tuli bannayuganda. Yes, tulina different political sides buli omu ayinidde ng'okwogera ky'abayagadde naye tetucompromise nga kintu kiyitibwa Uganda eri waggulu wa buli kintu twewala okulembeza ebintu nga feelings ng'abantu negativity ebintu nga emotions ebintu nga tribalism ebitwawula nga tebina kitulongerako okulonda kigezo kukiveeri wa Katonda ng'ebigezo byonna nga watugezesa n'obugagga nga watugezesa n'obwavu nga watugezesa n'obulwadde naye ekigezo kino tunakiyitamu ne tuleka eggwanga Uganda nga liyimiridde
kuba Uganda eri waggulu ya buli kimu. Mbakubira omulanga nga mbasaba n'obwetowaze titukulembeze eggwanga Uganda ku mitima ne ku birowoozo. Tukole byonna bye tukola ndi tumakinga sure byonna bye tukola tebikosa ggwanga lyattu Uganda. Katonda yatuwa good climate, fertile soils, ate naffe n'atuwa obulamu kuba tuli balamu. Tukuume peace, tulabe nti Uganda egenda maaso before, during and after the election. Aya basi nyantro butuma wafuna kulungi munonga umugiga Miss Chugundu wa Ham Enterprises wabutunga kulungi munonga kandi bakora kulungi munyana wajya cyachome cha UBC West Mkawana enshonga litambure kulungi munonga UBC West Mkawana ninyaka tulanero sori mwe cyose myanga kofira wa majezi 12 Edgy UBC West Mkahuna. Ikima